Bukana abalala okubanga bayigirako wabakoppa tufiiriddwa nnyo twagala kusaasira maama tusaasire taata tusaasire namwandu tusaasire bannakawempe tusaasire ekisaabo kya entertainment kubanga abadde mugazi Humphrey abadde takomeere mubiri byokka ate nebula yajja abadde yagenda abadde yakola emikwano so Humphrey abadde muntu mugazi nnyo ng'ayamba ate ng'agala nnyo omwana omuwala n'okusapootinga omwana omuwala n'olwekyo tusaba Mukama Katonda amutaase amusaasira ebyamusobako ate ne famire abeere ng'agigumya kozi n'akalala taata Mayanja ate naye bw'ogenda ku sayidi eyaffe eyamalede waliwo taata ssente agire taata wange omuto ate oyo baakolako bonna mu coffee marketing board emabega so ogenda okulaba kali ke nkugambye nti mugamba nti amufule muganda wange olabira ddala nga kikwatidde ddala ng'ekigwiridda kumpi kiba kigwiridde ddala naffe mu nju munda era tubadde tulina okusitukiramu okusobola okulaba nga tubeerawo amawulire ganeno gakusanzeyo amawulire gano gansanze mu kibuga wakati mbadde nva ku telefayi nawo mbadde wona esho naye tubadde tulina enteekateeka y'okugabula abantu baffe ebintu ebikwatagana ne Easter nga tulina gye tulagaawo mu makindye wabula amawulire ne gatugwako so n'olwekyo ne tugamba nti buli kintu kyonna kisobola okunyimirira ne tusindikayo abantu abalala ffe ne tujja wano ekitiko birongo okusobola okubeera okujolerwa wamu ne famire n'okutiisa okusaasira ebbanga lino eno lyoba ebifo bisted tubadde tetukyakuwulira nnyo ng'ovaayo okwogera ku bintu bya nopu ku nsonga za nopu ensonga za nopu zo mbadde wendi nga twogera ku bintu eby'enjawulo n'okusingira ddala okulwanira eddembe ly'abannaffe mu makomera ne mu detention centers era nga omanyi nti ndi minisita wa nsonga z'eddembe ly'obuntu ng'ekiwamba abantu ekyonna tukivumira tubadde ku court martial tuli mu ebombo court martial tuli ku nabwaru ku court ne ku ICD court so tusigadde nga tulina okutambula okulaba nti tuyimirira ku mazima n'obwenkanya ate n'ensonga eziruma bannakampala tugezaako kuziteeka mu platform ziteekeddwa okuteekebwa tukoze enkiiko nnyingi twalonchinga kits z'abakyala okuyambako abakyala abazaala nga tebalina mwasirizi tuwamu ama kits ezo zabwerere ezimu ku programu zaffe nnyingi ezitambula so waawo bino byonna bitambula naye ebimu ku ebyo byetwatumija ku Humphrey byetwamuyigako yagamba nga tishamimu kusigananga ku mulamwa bwobanga ofunye obuvunaanyizibwa obukozesanga bulungi ne mulwadde mwabadde ali nga bafune omukisa nobanga oyogeddeko naye kasimu oba nobanga mutambudde ne mujjanga bwe yali ku platinum twagendayo wamu ne brother waffe Yukaya Hassan okumulako naye ng'era agamba nti obulwadde bambi bunnuma naye obujjanja bukoze ki bukyatutawaanyaamu naye munsabire naye buli omu ali waali tova ku mulamwa gw'ekyo ky'okola ki ky'olikobeera mulungi eri eggwanga kubanga at the end of the day ojja kunyonyola buli ky'okoze ki buli ky'okoze ku nsi so Humphrey abadde musajja mulungi n'ebimu ku bye tutambulirako byebimu ku bigambo byabanga atusibiriranga okubeera abalungi eri abantu twogere ku nsonga za Mpuuga ez'okumugola mu kibiina ky'ennyo ensonga z'okugoba Mathias Mpuuga tezifaanagana nti bamugobye ekyabaddewo pulezidenti yamumuzaamu nga ssemateeka wa NUP bw'agamba kubanga akkirizibwa mu mateeka tewabeera waliwo omukulembeze yenna anoonyerezebwako ku nsonga yonna oba akkiriza omusango nga neeke tennakola mulimu gwayo pulezidenti asobola okusooka n'agira ng'amuyimirizaamu ng'okunoonyereza okwo kugenda mu maaso so pulezidenti Kyagulanyi kye yakoze kwe kugamba nti deputy pulezidenti wa Buganda agira ayimiriramuko ewe aweneeka omukisa okuba nti ekola investigation zayo ezira independent ate ejja okuvaayo n'ekinaaba kisembayo kiki ky'otalyerabira ku mugenzi kyesobola kwerabira ku Humphrey nti Humphrey abadde one muntu w'abantu Humphrey abadde muntu mukakamu Humphrey abadde muntu eyeekolera ne mu bulwadde nga yadde alinamu obuzibu ng'akugamba mu atasobola okukola mukole ki buli omu emikono gye gyekigenda okweyimirira Humphrey abadde muntu mwetowaze ng'ate abuulirira Humphrey abadde ayagala nnyo the girl child ng'era buli w'abeera abeera agamba omwana omuwala omwana omuwala so n'olwekyo Humphrey abadde mubuulirize nga bwofuna omukisa n'obeerako naye wala omukubira kasimu tosobola kuvaako nga talina kyakubuuliriddeyo n'olwekyo tugenda kubeera nga tumusubwa nnyo naye tujja kutwala ebigambo bye mu maaso kyekyo kyetugamba nti alese ligase
so tulina obuvunaanyizibwa ngaabasigaddewo okubeera ng'ebigambo byatugamba ne byazenga atubuulirira n'ebikolwa bye tubikoppa ebyo ebirungi tubiteeka mu nkola okusembayo eri famire y'omugenzi famire y'omugenzi ngisaasira wadde nange ndi mu famire mu ngeri emu naye nsaba Mukama Katonda abeere ng'abagumya maama taata namwandu abooluganda abako n'emikwano abannakawempe abadde bawangale naye mu diaspora buli omu ekisaawe kya entertainment bambi tusaba Mukama Katonda abeere ng'abagumya ate tusigale nga tumusabira tusigale nga tutala erinnya ly'eddungi mu maaso tetumuswaza fenna tukwatire wamu tusobole okulaba nga ligasa ya Humphrey esigalawo Mwenye kwa kugama nji mwuko lako mteka teka zo kubanga mwenye ya avanto ya mkulu bara mbaruga hai ya kudeo na gamba nji ya sabye president nji avanto wabo baso yiwe so kwa kubanga batewa ila na asaba listi mwenye wedo kubanga mwenye kubanga wapa daba uleleza mwenye wedo kubanga wayo listi yenyu kwa minister mwenye so kwa kubanga bayi mbuma okso kera tana avanto wona abakwatiddwa n'abo abasibiddwa mu maako ekyo lisiti yabwe yasabumitingibwa dda minisita wa justice agirina mu paalamenti yatenda alingibwa dda era naetuuka dda ne mu ofiisi za gavumenti so ekyabaddewo ekyokusaba lisiti tulaba nga kyabadde kyakulaga nti omuntu ali mabega w'amawulire ate ng'oledde empapula ezo zaatuuka dda mu ofiisi ezo but also ekyokubiri nti abantu bano babaddengawo nga bawozesebwa mu makooti so tugamba nti bano abazze oluvannyuma bulijjo bali luddala twagala bajje batweyungeko mu makooti eno bwe babanga ddala bakitegeeza tulwanirewamu eddembe lya munnayuganda ekyokusatu kyatuwadde okwongera ekyokuyiga nti nabo bennyini abali mu sisitemu bakiraba nti butuufu waliwo abantu abaakwatibwa mu ngeri etali ki etali mu mateeka so ffe kyetugamba nti buli munnayuganda akwatibwe nga mu mateeka era ateebwe nga mu mateeka tewali padoni yonna tebasonyiwa muntu atalina kyakoze obuvunaanyizibwa bw'omukulembeze w'eggwanga bubeera nti omuntu senga aba amaze okusingisibwa omusango wa exercising ekibayita pardon naye omuntu waabanga yawaliriziddwa omusango ne gumugiweteekwako toyinza kujja tinogamba nti ogenda kumusonyiwa ola ffe kyetulaba nti waliwo ka pressure bagamba nti abantu bano tubatadde tutya nga tetuswadde nnyo kuba twakwata babwereere bagamba tuyeeyawo statement tugenda okubatanga abantu balowooza nti ffe tubayambye so at the end of the day tugamba nti eddembe ly'obuntu teririna kkala teri kisosola mu bibiina byabufuzi bwe tubatulwana eddembe ly'obuntu buli omu tumulwanira tetuyimire ku mazima n'obwenkanya mpozi n'ekyensembya kyatwewunisiza nti abasinga bali mu kkomera baasibwalwo ebyo ebyambalo ebimyufu byewalabye nga omu kwabadde boogera mu maaso g'omukulembeze nga byayambadde ebereeti ayina ne ovulo eyo byennyini yensonga lwaki bali mu makomera n'amakumi asatu bwe twakajja mu bombo kooti maasho babakwatira ekyo kakati kyetwebuuza ono ye yabadde abyambadde ng'ataasaba ye nga tebaamukutte twadde tusobole okuba nti essaawa yandibadde naye asimbibwa mu ki mu kooti maasho so tulina okujja odda ku sitandaadi eyo kuba erabisa nnyo gavumenti teringanga abantu banetulugunya abatulugunya nga tebalina musaala akatale keka tulaba nga ebbanga liggwayo eri ekisanja kino tuli mu 2024 2026 n'atera otuuka ate nga tukulabye ng'okola kannabwala okuviira ddala ekisanja bwe kyatandikira tusuubire nti ekisanja ekiddako ogenda kuyimirirawo kubanga abasinga bo balangirira dda nti era bakomawo omanyi omuntu okukomawo mu bukulembeze n'obutakomawo abantu be basalawo ffe tuli ku maanyi g'abantu kakati essaawa eno okubuulira ffe tukyakaanya sisitimu embi infact ffe tukyabanja nagamba nti ffe twawangula kubanga mmanyi naawe watulonda kumpe buli muntu gwetunulira wano yatulonda kati buli muntu abuuza ani yalonda ono aliko kakati tukyalina challenge ennene essaawa eno okuba nti nga bwe tulowooza ku bya 2026 tukyatunulira nnyo tugenda kutya kugandinga obuwanguzi bwaffe obw'okuntikko mu kalulu kano akajja oba kabe kasinge n'okubukira eminga nga tekannaba na kutuuka kakati ekibuuzo ekyo kiyinza okukomerawo wakati tuyinza n'okuba nga tetunnatuuka ate n'olengera nogamba ti Shamim ono ye full human rights minister owa ddala mu state house kubanga bano abaasigaza obuwanguzi bwaffe twabubakumwamuddeko nga ne 2026 tennatuuka so tetwagala beeyibaale kulowooza nti ye bafuna kiwedde 2026 bajja kutuuka bayinza obutatuukayo naye singa baba batuuseeyo ffe tusigala tudimandinga ekintu kimu era bannayuganda kibasigalako nti abantu baagala ng'omuntu akalulu ke kaakubye
kewo kenyini haka somewa sika fugula tena ukawamu omulala chichuruma vana Uganda betu biogira kwa waga matibi ya bufuzi na ya usibuli mtu fetu ogiri la bantu banu wanga marubozi gabigaita mchi mufe baga la ukaruka ukawebwechi echitibwa uruvanyuma majority barangile majority nga jivara gudedala yentufu so serie nchuse chuse mbox sebe betu charuwa na kona kati okulaba anti akaruru konaka baka njaka baka mazima na buwenkanya. Okay.